yako akawuwo gera asomesa abali masomero bo bananyini tebali na nyingiza yonna ekyo kireetedde bangi ku bo okufa olw'okubeera nti balemeddwa obulamu abasomesa mu masomero g'obwannannyini yabeegattira mu kibiina kya Uganda Private Teachers Union bongedde okulaga ennyiike eri enteekateeka za gavumenti ezibasuula ebbali ate nga bebamu ku basinga okukosebwa ekirwadde ki COVID-19 kino kiddiridde oluvannyuma lw'okuggibwa ku bubinja obugenda okufuna mu nteekateeka za gavumenti ez'emyoga ate nga ne ssente ez'abasuubizibwa omukulembeze w'eggwanga 2022 tebazifunanga okusinziira ku Mwamula Juma ng'ono ye ssaabawandiisi w'ekibiina kino agamba nti omuggalo ogwateekebwawo gwavirako bannaabwe bangi okufiirwa obulamu bwabwe nga n'olw'ensonga balina okufiibwako. COVID bwe yajja wano mu Uganda ng'ennaku z'omwezi 18 ogwokusatu mu mwaka guno His Excellency President yalooking eggwanga n'atuteeka ffenna mu lockdown amasomero ne gaggalwa n'ebifo ebirala ebyali bikuŋŋaanya abantu. Ekyo kyaleetera obulumi n'obuyinike eri abasomesa n'abakozi abalala. Naye mu basomesa kyatunyiga nnyo nti abasomesa bali mu masomero g'obwannannyini ayingiza omusaala only ng'essomero mwasomesa likola lisobola okufuna ssente nga school fees okuva mu bayizi. Naye okuva amasomero ne gaggalwa, amasomero ne galekerawo okufuna ssente, bwe batyo n'abasomesa ne babeera nga tebakyafuna musaala. Kati okuva ku olwo mpaka leero gye twogerera, abasomesa abali mu masomero g'obwannannyini tebalina nnyingiza yonna. Abasomesa bano bagamba nti omukulembeze w'eggwanga yabasuubiza ssente 2,200,000 kyokka ne gye buli eno zaabulankanyizibwa kw'ossa n'okubajja ku bantu abalina okufuna mu nteekateeka z'emyoga ne basaba omukulembeze w'eggwanga okuvaayo abeeko ky'atangaaza ku nsonga zino zombiriri. First Lady era Minister w'Education Honorable Kataha Janet Museveni baveyo oba omu ku bo aveyo akole clarification ku abasomesa abafuna disente zaabwe ne moodi engeri gye balina okuzifuniramu. Wabula bano bakubiriza abasomesa bannaabwe obutayimirirawo ku kusomesa kwokka wabula babeeko n'emirimu emirala. In the meantime, we are making a call to all teachers to consider undertaking additional income generating activities to supplement their possible earnings from schools. Further, we are also calling on, we are informing our colleagues that COVID is here, it is real and is deadly. Therefore, let teachers, especially those who have resumed teaching, act very cautiously. Zematia Sekanjako, kwa ABS Television. Fefe kapo efeko nga tuyita mu bibiina ebisobola okutuyamba okwerwanako. Na bwe kiti abatannayingira mu Uganda Private Teachers Union kano ke kadde.